Mama Sembabule. Ah, Bannayuganda bonna bayita ku Idide mujje tusupportinge the Kings in comedy. Nze mu lugendo lwange nga ntandika okuyiga oba oba omanyi Nina Roz, Maulana Brain babaddeko nnyo, tutambuddeko nabo mu nsi ez'enjawulo. Bantu balungi ate okusingira ddala kyensinga okwagalako nti batya Katonda, baagala eddiini. So abasiraamu mwenna, inshallah mujje mu bungi, mujje tubeere wamu. Ah, ebigambo bina bitono ssebo. President sinza okuleeta wano olunaku olwaleero be bantu b'e Kalangala. Twabalowoozezzaako n'omwami ono Ray eyanyambeko studio. We pray that Helen Nakimuli still lives and her legacy ecarrying on nga tetumwera. Kayimba kano we kali kafulumye officially, ndowooza tugenda kukabanjulira era mujje bangi ku Idi tusobole okuba nga tuli nabo wamu. Kaseera Bannayuganda bonna, akatengo kabe katono. Pulezidenti wa Uganda omulonde, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ssaawa yonna akomawo mu ggwanga. Saagala abaana b'enkyukakyuka mwenna mubeere mukutya era abakuuka ku Idi muveeyo. Kimanyi akatengo ko batandise okukalaga, poliisi tuziraba buli wamu. Bannaabo bamukulayira tunanywa ku mazzi, naye byonna mubikole, ffe tuli bagumu, tugamba nti pulezidenti waffe akomawo ate nga tuli guli. Bagamba agenda kulayira. So, ndowooza ensonga wano okutegedde segambaawo ekiseemu nze mujja wakati mubeere wamanya ebisibe alina kwandisa abamenya balungi ennyo Maulana Andre mwogeke byonna mubiro n'Ebuganda yonna eri mukubalaga olwaleero mutubire lwaki mwakiza okuva ku soyisoyi ne mwetwala Kings of Comedy nga tera comedians ababaddewo abaliwo n'alowooza nti ababa comedy lwaki. Era akaseera kano njagala okukubiriza abantu twagale nnyo abantu abatwagala. Omuntu wakwagala mulage nti omukola ki. Banayensiimye Joweria Makona, mwenna bannamawulire babongera engalo ez'amaanyi. Mwebale muno, mwebale ddala okwetwatandika olugendo luno nga Maulana Andre, temutudisappointingangako. Secondly, muzikirize nebaze bakyali bange abayimbi abali wano. Eggwanga lino lirimu abayimbi bangi, ate sisuubira nti waliyo abayimbi abatamanyi Maulana Andre. Ate kizibu nnyo okubanga abayimbi mu ggwanga si bakwano ba Maulana Andre. N'abantu bano bemulaba mu maaso, kuva mwaka gwa 2019, 2019, Maulana Andre lwe twasooka okutereka ekigulu ekyasooka Soyi Soyi season 1, basobola bannyawo twalina Roden Y Kabaka oyo omukubira engalo ez'amaanyi. Nze simanyi oba nali nkutte mu nsawo Kabaka nenkuwaayo wadde 100, naye tolinaayo show ya Maulana Andre gyotabangako. Muganda wange, weebale nnyo Kabako. Era njagala okulangirira okuva olwaleero ewange Kabako tokonkona. Okuva olunaku lwaleero ewa Maulana Andre maka gaffe, Roden Y Kabako, oba ojjidde mu kimu oba gwolose toyambadde, tokonkonanga. Ekyokubiri, muganda wange Kabako, webale nnyo, webale ddala ku inspiringa Bannayuganda n'aba artist bannaffe. Webale naawe kwagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ate webale naawe kubeerawo ku lwa nsonga z'abantu. Tukwebaza nga Maulana Andre, webale kutwagala. Watwagala ndowooza ku lw'obusiraamu, naye Mungu yasuubiza abantu abeeyagala ku lw'obusiraamu nti ekibalindiriza okuyingira ejjana kufa. Era ssebo Kabako, nsaba Mukama atutwale nga tuli bamukwano era tubeere bamukwano ne mujjana. Webale nnyo, webale, inshallah. Ah, Uganda property nina 2019, show yaffe yasooka nga Maulana Andre twali naawe Nina Roz. Totusaba nga tuwadde 1,000, tulina show yaffe gy'otayimbyeko. Nina, toyanza, toyanzege. Ate nze njagala ntwale omukisa guno okusiima okutubeererawo. Wadde Helen yali mukwano gwo nnyo, ate ombeereddewo nnyo nze okuva bwe nabbiwako omukwano gwange ennyo. Bale webale kuwunya nina omubiza nno. Nino omumiza era njagala okuwa amawulire omugenzi yali musanyufu nnyo olw'ensonga eyo gyokoze. Bannange bebale bannange Acidic Vocals omukwano gwange nnyo, tusiba ffenna buli nsasage tugikola ffenna. Webale kwagala Maulana Andre, webale kutwagala, tetukuyitangako wantu wonna n'otajja mu kufiirwa, mu bizibu, mu ssanyu, obaddewo naffe. Webale nnyo, Mukama akikubalire omuladi waffe. Webale kurepresentinga Abasoga, era mumaze okulaba nti Abasoga mulina omukwano ate mwagala mwagalira ddala. Mutukirize neebaze Kaleera kyali waffe oyo, era naye tubadde naye ebbanga. Kaleera oyo mumulabanga atategeera, naye Kaleera oyo waddala ate alina omukwano ogwa ddala. Kaleera webale kwagala bonabonna kimuyere. Bannaye webale nnyo, webale ddala, ate naye webale kubeerawo mu kaseera ako ng'omugenzi atulese. Webale kwagala Maulana Andre, webale tubeererawo kuva 2019 tulinawo. Isaac, big up on yourself, oli wakabi nnyo. Aizo otubeereddewo, tubadde okuwoza amamotoka, buli kimu kitukole, tugenda kusasulamu ekintu. Kale tetulina kusasula, badde ntusaba emotoka ya Maulana. Kifanya alina kampani ezo zatera okulangira, naye bwamala ozirangira nabagamba mukulire bantu. Tusaba muganda wange ono bizibu byobimanyi okamotoka kusika mwine kunabantu nekale nekusooka nemuwa emipiira zonna, naye nga sasa zibwebale kukwagala nnyo, mwebale tubeereramu every time, mubeerewo ba artists bangi naate okuva ku nsonga ya Maulana gijanjawaza nnyo. Ba Success Motors tetujja kubawagira, tujja kubabeererawo naffe, kuba kati buli muntu abeererewo munne. Kama nsawa bila yourself, mwebale nnyo okukwagala namwena mwena mwena ba comedians, abantu abakoda, big up on yourself. Ate nange muzikirize nebaze Maulana ono. Bannange, si kyangu abantu ababiri nga maama wamwe si omu abazaala okukolagana ebbanga. Maulana ono anjagadde nnyo, Maulana ono ambeereddewo, tuyombagana ffe bemulaba twekwa mu malaka, naye tulina ekitugatta ekyobusiraamu. Mwebale kumbeererawo. Banange, nga mubeereddewo mu bizibu ye makomera akoze ntya sonayoozalawo ojja kuneebaza mu kaseera. Tubaseewenabo awevayo okusokegeeza eggwanga lyonna, era kino nga buli ali wano n'abali ku TV eyo bakikiriza. Maulana Andre, ffe ba kings ba comedy. Basebo ne bannyabo, okuva bwe twajja mu industry eno, mukirabyeko ba artist be twasangawo bonna basinga banyereka. Tubaddewo, ekintu kino tukijanjawaza nnyo, tugasse ettofaali mu kusanyusa abantu, era ffe ne Maulana tweyita basawo kubanga tujjako abantu stress, kuba stress bulwadde. So ku EPJ ennaku z'omwezi nga 27 nga tuwerekeddwako bakyali baffe bonna n'abayimbi bemutalabye wonna bagenda okutwegattako nga King Saha, Pastor Wilson Bugembe, ba comedians abalala, Margaret Anchiko, ba artists bonna bagenda okutwegattako. We want to prove this country nti Maulana and we are number one. Ekintu kyonna ng'okyeyita okkiriza gwe kabaka nagenzi nti gwe ki gwe kabaka. So olunaku olwo tugenda kubalaga nti ffe bakabaka mu kusanyusa abantu. Tetugezaako bale ba comedians abali wano okubeera kabaka tekitegeeza nti tunafiira mu kabali wano. Ne bakabaka baba n'abambowa ne bakatikkiro. So era kwolondooza Maulana Grade ojja kukkiriza twale omukisa mukomere tulonde katikkiro, sobola okuwaamu oti madana nkikune tubako okumbowa lwabwakabaka. So nolwensonga eyo tuyita Bannayuganda mwena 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 mujje mutuwagire nga Maulana Grade ne bakyali bafe abanatuleka erugogo okuyingira 30,000, VIP 5,000, table yakakadde. E show yaffe egenda kutandika essaawa 11, tutandika n'amataali. Toza tekyalibadde kibi netusooka tubawamu okusaako kubigenda. Basiramu bannaffe abooluganda, salaamu alaikum. Wansirimina wansirimati salaamu kabako. Funa maiki muganda wange tuwomese tali. Funa microphone muganda wange owomese tali. Abasiramu bannaffe abooluganda, salaamu alaikum. Wansirimina wansirimati salaamu. Olwaleero tuze banze kigabo kya Mungu. Alimuuza. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mufuna obudde kano ebisigadde byonna muyinza obutagenda nabyo kano kona mugenda nako. Bannaaye baganda bange bayimuse wano nze ne banneebaza ne bebeebazisa ne bebeebaza nange buno kamukooneko. Manyi abazungu abo batusingako ekintu kimu, balina omukolo gwe bakola nga baguyita Thanksgiving. Naye ffe when it comes to Africa tufunayo obudde nga buno ewali abantu ne tulaga how grateful we are to those people. Naye nga n'emikolo tuba tukikola ki tuba tukyetaaga. Nze mulamu wange nsobola oyagala okubaza Kaleera oyo. Kaleera Kaleera n'abasigadde bonna bayiri bankoonyeeko Nina Rose 2019 Asidiki Kabako Ekirevu Ayabas basebo ne bannyawoze akantu kenkozesa kali kamu. Bw'osanga omuntu nga owulira mugenda kukolagana mukkulire omutima, mugulire ki mwagale biggweyo, teweerekerayo keweerekerayo ke kali ak'okuba nti tomukosa. Njagala okubategeeza ffenna abali wano nange ayogera tukola ebibi, tuyomba n'abantu betukolagana nabo netwegwa mu malaka. Naye nze kyensinga okukulembeza ebirungi byekkolera byenkola ebingi, kyova olaba osobola okukola ki okunzijukira. Sinza kugamba nti nali mbaddeko awo nesiisaamu kabakoggaali, waliwo enjigiyisaamu n'anyigamu ne mukubira akasimu muganda wange waliwo kikoze ki wekitamuse tugattegatte. Obwo bwe buntu. Kikyembeewaza bwe weesiba ku kintu omuntu kye yakola n'ogendera ddala. Olwasobola okujja n'agamba nti Jowe yakuba ekkulire nga linkosa naye siba kwekyo myaka 10 paka bwafa, naye nga Jowe yalikoledde ebirungi ebirala. Obategedde nga Jowe yalikoze ki? Bannaye kyosiga kyokunga olugero olwo olulabi. Nze nayagala abaana abo nga bafaki samya kishawo nga mbaagala bwagazi ku mutima ku mutima, naye oba oliawo nga bajja ne bakubuuza otukuze tya watukuze tya ne tugenda ku siteegi. Oyo Moze nomulamu oyo abasinga tebamumanyi. Moze baliko omukolo wabulabi. Bwe nali ngenda ku siteegi omulundi ogwasooka navaayo n'ankuba mu kifuba nagamba musajja lwaki bamumanyiira. Omanyi Moze bw'ova ku siteegi abatera okuva ku siteegi Moze mumanyi akuba bw'ati akuwa haga n'akuba muki asobola okuba haga oba omu akuba mu kifuba n'agamba maanyi wano kikoze. Moze y'omu bw'ova ku siteegi nga tebikoze agamba maanyi n'akusekerera okusekerera naye at the end okitegera nti Moze aba akuzaamu ki. Sijja kwogera bingi banaye neebaza Isaac tuli basiime webale twagala. Baawonya muganda wange emmotoka eyamusikirako mu Northern Bypass. Nza Northern Bypass ogimanyi, yagirya emmotoka amusikako naye yeetoola neyeetoola neyeetoola mana jawulitawe eyamukima nga yeetoolodde ali eri Namulanda. Naye okuva lwamwe emmotoka eno taddangamu kubula. Mwebale nnyo mukubire mukubire nzija nange okukima emmotoka wadde yange agambye nti yakukola ki yakujampinga. Bino byonna emboozi bweziti ne comedy bwati tugenda kuba naye nga 27. Bantu mwe abali emwebale, tubagala bannange. Nkakasa mutwagala pasha olw'ensonga nti naffe tubakola ki, naffe tubaagala. Naawe oba oyagala abantu bakwagale, yes, kikole bukozi mu mutima, kulawo omutima gwo. Abantu bagenda kukola ebikyamu naye kulembeza okusonyiwa, basonyiwe ebbanga lyonna lyonna lyonna. Teri kibi kye bagenda kukola tebasobola kukola ki, akube kutta muntu, kakube kukola ki, kakube kubba. Isaac oyo amanyi abantu basonyi abamukubye emmotoka bangi, nabwekityo asindikiboko gambe wandiyiddeko okuba abakazi, naye simanyi oba banakusiba ojja kitegeera nakyo. Zaako mansa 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 ojja kitegeera. Nabwekityo embeera yo nja kusaba tuwanike emikono basabire mwenna mwenna. Mukama Katonda omusaasizi ow'ekisa, gwe atuwa empewo gye tussa nga abazungu bakakasa nti empewo eyo tuyingiza oxygen, tufulumya carbon dioxide. Tekukyalako Mukama ne tuyingiza nitrogen mu mubiri gwaffe, ekyo gwakikola. Tukusaba otuwa ebirungi kuba wabikolera ffe. Tukusaba otuwa essente Mukama kuba wazikolera ffe, gwe tezitugasa, zigasa ffe. Mukama tukusaba otuwa emirimu kuba tukikusaba nga gwagigaba. Mukusaba abagenda okujja mu show yaffe bawe ssente bajje nazo bakuleeteko muri sketch, aba Success Motors, Galaxy TV, NBS. Mukama Katonda bawe amaanyi basobole okuwagira Maulana, naffe twongere amaanyi tubeere nga tukola ebyamaanyi. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nga tunagenda mu bibuuzo bannaye, Mwana Andre wamu ne Rose abaliko mu studio olw'oku ekiromero omugenzi nalowooza kimuli yafaire abamu tomanyi nayakolera she yasemba yagula tables 6 oba ne tickets n'eriiso abaddemu kubaffe mukwano gwaffe bantu bagira nnyo era nga tusaba basirigiremuko tulyoke aba mikwano gyaffe egyaffe yakayimba, of course okumusiima n'okumugamba n'okumulaba tuli wamu naye yonna gyali tusirigiremuko. Omwoyo gw'omugenzi Omukama amugenzi. So nja kusaba tubeegendereze. You're most welcome. You're most welcome. Oh, thanks. Mukulu. Tukwaniriza ssebo. Ekyo kiggwe. Genda wali waliwo omulala. Rain ne Nina Rose lwaki mwambadde bimyufu? What's going on between that? Oyogera ne Kabaka nga Kunsinze. Ani yakukkiriza okwogera ne Kabaka? So nja kuyita wano naye tujja kugasanga wali okuba emotoka zituddewo ambalage ekkubo. Abali awaka mulaba ki? Wansi woota banange bagyemu embaga. Omusoga yantutte dda. Rain, omusoga yantutte dda. Bonna abazze tubaniriza. Amannya nze Nina Kankunda, Maama Sembabule. Ah, Bannayuganda mwenna bayita ku EDJ, mujje tusupportinge the Kings in Comedy. Nze mu lugendo lwange nga ntandika okuyiga, oba oba omanyi Nina Rose, Maulana Brain babaddeko nnyo, tutambuddeko nabo mu nsi ez'enjawulo. Bantu balungi, ate okusingira ddala kyensinga okwagalako nti batya Katonda, baagala eddiini. So abasiraamu mwenna, inshallah, mujje mu bungi, mujje tubeere wamu. Ah, ebigambo bino bitono ssebo. Kozi n'ekisinza okundeeta wano olunaku olwaleero kwe be bantu b'e Kalangala. Twabalowoozezzaako n'omwami ono Ray era nyambyeko mu studio. We pray that Helen Nakimuli still lives and with her legacy ecarrying on nga tetumwerabira. Kayimba kano weekali kafulumye officially, ndowooza tugenda kukabanjulira era mujje bangi ku Idi tusobole okuba nga tuli mwoyo omu. Kozi nga sinnaduula, Bannayuganda mwenna, akatembo kabe katono. President wa Uganda omulonde, His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, ssaawa yonna akomawo mu ggwanga. Saagala bana b'enkyukakyuka mwenna mube n'okutya, era mbakunga kuyidi muveeyo. Kimanyi akatembo bo batandise okukalaga, poliisi tuziraba buli wamu. Bannange, oba mukulayira tunanywa ku mazzi, naye byonna mubikole, ffe tuli bagumu, tugamba nti pulezidenti waffe akomawo ate nga tuli bulungi.